Abalimi ba vanilla mu muluka gwe Katerera mu district ye Rubirizi bakedde kuva mu mbeera oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya mwaka mulamba nga tebaweebwa nsimbi zaabwe ezikunukkiriza mu bukadde bisatu. Nga vanilla ekyo tukukireberera tuteekamu essente turi kwesiga ngu tubasa kuyama kasente kukureberera abaana biitu asa vanilla ekyo tukisharura tukagihereza abaguzi ngu baatugura nk'abaatugura kashi bari kugurura omushiiza sekaraara niho ndaara niho siibaho mu kitaba iyo vanilla tiniyamu nakace n'omwakwiza n'omusanga ndiahana n'ekitaba kiri ahe kinabiri ndaara mukumira vanilla yanjye aine vanilla yitu kandi bagirango bajigurize ngo kati bakwenda kutwa sente zitu so turi ya office saezi konkesa ezi tuyo tuza kutemba owishaya hamwe na mugisa kureba abantu abo ne bagamba ki sente zitu bazutwaliye bano bagamba sente be wabwakulira ekibiina ekitaba abalimi ba vanilla abakunganya ko vanilla namutwala mu company ezenja ulo kumutonda chokate na taba wansimbi zaabwe bana babadde abakaawo ennyo bagumbye ku yafesi ya ssentebe waabwe kyokka balabye tajja bwe batyo ne bamulumba mu makaage gye bamusanze ne batandika okumwokya kajojijjoji w'ebibuuzo. Abalimi bagamba nti balina okweraliikirira okw'amaanyi olw'amabanja agabali mu bulago kubanga ensimbi ezisinga ze bakozesa mu kulima vanilla ono bazeewola mu bbanka nga mu kiseera kino tebakyalina na kyakuliisa maka gaabwe. Abashiiza bawe batubuzabuza abashiiza Mugisha na Isaiah ababe ni bagurura umwami sekarara vanilla ejo turi kumanya ngu niwo twagihereza kuko hano babaye bari ba agent beye umukazi vanilla yagitwarira hibanja waza turiyo nituyihuza na hati twa maro mwaka turiyo niturura abana bitu tibakisoma bashitamira mwaka kona n'egishahati bakatushashwire. Mageza Isaiah ssentebe w'abalimi ba vanilla ayogerwako agamba nti kituufu vanilla baamumuwa kyokka naye taweebwanga ssente okuva gye yamutunda wabula ategeezezza nti wakkola kyonna ekisoboka okulaba ng'abalimi bafuna ensimbi zaabwe n'abasaba okubeera abagumiinkiriza. Weeteerera omulanga kureeba ngu ssente zitu zaakola zaaboneka zaarugayo ahakuba abantu nabooro abantu biine abaana mu mashomero bababingire kwiha januari kusya hati abingi nibabanje guha school fees so n'ekintu kimwe mulanga kureeba ngu obwire nk'obundi buhika essente zaabo bataka zitunge so twaza kupatanisa n'abahingi tuteke mu amaani twena tinyenyenka. Amaka mangi mu ggombola y'e Katerera gayimiriddewo ku bulimi bwa vanilla ne pamba kyokka nga bangi boolekedde okuva mu kulima ebirime bino olw'ebbula lya katale n'okunyagibwanga ekintu ekigenda okuzza enkulaakulana y'ekitundu emabega. Stella Nandawula Sendagire ne Catherine Namugerwa, BBS Terefayina. Bwe tuyongerayo n'amawulire gy'otobadde minisita omubeezi w'ebyobulimi Bright Ramirama.